Tukanyiza bulungi nti ekintu kino ekikayanirwa kiriko plots bbiri. According to court order, waliwo plot 46 ne plot 44. Order egamba nti owa plot 44 talina kulinnya plot 46. Ate oba otuuse munda compound, nga bwolaba nti enju ebeera oli yagizimba ng'eri emu naye ng'etudde ku plot bbiri, tukanya nti basaveya bagenda kulaba bayitawa, naye nga bakola joint survey. Bona bakanye bakole joint survey, survey yeveeyo ng'eraga nti ono ayita wano, ono ayita wano. Tetusanyuse nnyo, naye at least tulinako ka comfort. Katulinde kyekinaddirira enkya. Naye leero ekisinza otuwaamu ku hope nti RCC we Kampala ze ne deputy we ne RCC we Makindye ne DPC ne someone akiikirira okuva mu president mu office ya President Museveni. Batugambye ku luno kasita basaveya bamala okupima, ekintu kyaffe kigenda tuddira, kubanga ebyapa tubirina. Ekyaffe twagala kukakasiza ddala nti ekintu kyaffe bakituwadde. Tuva wano nga batuwadde ekintu kyaffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.